tukomyewo okwongera abakontanyi abagasimbaganye n'abasazi b'empaka za Miss ne Mr. Bukedde linnya Ebbaati. Omanyi omukiiseewo mu kitundu kyo bw'akoze asigala oba yeeyongerayo ku mutendera oguddako ng'empaka zino ziwagiddwa Samsford ab'obumpwankimpwanki okuva e Nansana. Njovu Estate Developers nga batunda ttaka ku bbeeyi esoboka era be batuwadde ebyapa eby'okugabira abawanguzi baffe Miss ne Mr. nga na bano basinziira Nansana, Biva Organic, abajjanjabisa obutonde nga yo Al Hassan Tours and Travel be bagenda okutulinnyisa Ebbaati ne Mariam Fashions akoze ku by'okwambaza abasazi b'empaka n'abanjuzi ku mutendera guno. Yegwe yajana kitangala noja wenzikiza mu maaso nondaga ebyewala. Yegwe nsulo y'ebimpomera afula amaziga essanyu yegwe munyenye yewala. Yegwe akayiba kampomera nga ne bw'akawulira emirundi tekayinza kuntama. Era yegwe kisumuluzo kyansumulula ensolo z'omukwano ne ziyiika kyennali sisuubira. Yegwe atala yegwe eryo ddoboozi si lyerino ery'okukanyuga ng'oyimbidde mu kifuba, toyimbira mu kifuba ate ng'omu kifuba muwadde badde n'okusika omukka ne gujja n'oguteeka wano mu kifuba n'oyimba bulungi. Lwange nedda mukwano nno. Ku nnyimba mazima z'omanyi eziri mu nsi muno ez'Abannayuganda n'ezitali z'Abannayuganda, gwe nolondawo oluyimba olw'okuba lukuuliza bulungi kambabuulira amazima ba artist bwedda abali wano n'abandaba ku TV. Okuyimba nagwo mulimu ng'emirimu emirala era gwetaaga amaanyi. Nsikirizibwa okusemberera, nzikiriza nkusemberere, nzikirizibwa okutunuulira. Oli kifaananyi kye batannasiiga, Katonda yawunda ggwe ne yeewuunya, nzikirizibwa okukwatako. Anedda tofuna bubi yenze munno kwegomba kulamu abalongo abalina amaaso ng'agago. Nkwegomba, nkwegomba bakuntondera, bakuntondera nza kusaanira, nza kusaanira nkwegomba, nkwegomba. Yeah, yes, for me. But this is what I can say. Next time, you know, obusobozi obuyimayo ne kulimba olulala. Oluwa, oluwa mo, olujjayo, okukyabula olujjayo, okola ki. Because you have the voice. Dr. Teacher abadde ayogera kituufu nnyo. Choice y'ennyimba, don't overcomplicate. Waliwo beauty in simplicity. Wali obadde kaawo ng'olina omuntu gw'oyagala ennyo, nokola bino nokola biri naye nga tabiraba, nga kiruma okwagala takwagala bimenya, obulaba onootona naye nga gw'obuwa tabulaba. Mwana gwe naye ng'otambuza engendo. Ekintu kiri kimu nti okyabuzaayo, okyalina waaka munene onywoleza, bw'oba oyimba onywoleza ate n'oteekeddwa n'okosa nozo tones ez'omu nnyindo. Tones ez'omu nnyindo ng'ate bw'ozi ezo tones kiba ziwulikika bubi. Saagala kwekwekerera n'abandaba nga njogera naawe bateekeddwa okukitegeera. Bw'ojja okuvuganya naawe ronda ebintu
kubanga naffe booyimbira n'abagenda okukulaba manyi tetuli ffeffekka bajjajezi wano n'abantu abalabi babukedde balina baga nti naye omuntu oyo yatukyamudde kakati gwe n'olonda oluyimba lwonyini lukyakusumbuwa. Ebyendaba munokutuuka kwe kukaluba ennyo okaluba n'otaba static n'otaba mechanical. Omuntu ali mechanical mu mazina agali forceful ng'oforcinga amazina. Mwongere okubeera creative. Tosobola kubeeraawo nga ozina kintu kimu n'okomawo n'enkya n'ozina ekintu kyekimu oteekako engoma n'ozina. Be creative because twazze kuwangula. Tegera kyegamba. Kanandyagadde omulabako. Kale lya ku ssente zange tono naye mukwano gwe bw'oba ozirya tezinnuma nze oba zonna olya sifaayo mutima gwange gugwo weka nasalawo bwe ntyo kale nnenyumiriza mu lunaku we wayatula nti mukwano njagala nze atalina bwendi naye maama gwe tewafaanana oyo eyankubira ti bwe sibula ssebo toddaka suubiryange jangu olye zange tofaayo biiru yange. Luli wajjo n'oluganda oluyimba mu ngeri geri ate kati olowooza oluyimba nga lutuula mu ddoboozi lyo okoze bulungi nnyo era nze yes for me. Genda mu maaso ng'omanya oluyimba lw'ogenda okuzzaako. Omutima gwange bw'olira ebizibu byo ng'olina bingi ebyebitagwa ebyesomba ne bimbuza eddembe lwadde obuweerero jjukira nakubuulirira naawe n'okakasa ti ebyokwagala tolibiddira nenneesunga tekati ekkomera ery'omukwano gw'osinda obivudde mu ssebo kati olya butaala. Undisappointi nze oyimbye ekintu kiri nomo tulina ttaka tulina kulinnya nnyonyi naye ozze oyimbanga bwe nange mumpe nnimbemuuko tuli wano mu karaoke no tuli mu mpaka. Dr. T ono nno yalimu Ebonies ali music producer waabwe. Yali music producer waabwe ono owulidde gwe twogerako kati gwe bw'oleeta eddoboozi yo n'olowooza nti ojja kudoodooma bwotyo oba okagudde. Dr. T Sebo tujja kukulabako next time naye kyolina okutereeza olina okutegeera choice y'oluyimba lwoba ogenda okuyimba kubanga tuli mu mpaka nga bwakyogedde okulonda oluyimba kikulu olusobola okujja mu ddoboozi lyo. Mukwano nsonyiwa amazima bw'oba ng'onjagala nsonyiwa kkiriza kwetonderera banneemenye tosiba busungu jjukira nti naawe osobya nonnetondera era nange ne nkusonyiwa manya nti nange ndi muntu wennemererwa mpanirira lowooza mu bingi ebigezo mwe tuyise kimpisa bubi mukwano bonyiga otyo tisonyiwa ensobi zibawa sonyiwa kubanga ovudde mukwano gye wandibadde okola ki gye wandibadde ogenda ovuddeko. Sorry.
tonuweza nage. Yeah, assalamu alaikum darling. Miss Kouzo kuminzi sanzeko netiwaka ine wa febulanyo. Oyine nyimba endala ezise. Just pick for me a good song with a good melody. Kwebaza makuboko kate webale sala zotasemu nebyo nebyo tabimpa onda senti gwe katonda. Kwebaza bulumi mompisa webale kubate bumaseo. Mwawerwa walimu mu session ya soka? Yes. Kati mwaweebwa obudde muweereddwa obudde ojja otya nga teweetegese mu ngeri eno omuntu ng'ogenda ku lutalo oluddako bw'oba obadde n'emmundu 2 jangu na 5 luddako osobola okuyimba olina ekizibu kyonna oba tolina kizibu then is enough. Amazima ddala nkimanyi nti Mukama omanyi bwe ntunula gye wanzija abalala gye wabaleka onwanira entalo abalabe ze baleeta kale ne bwe bayimuka nga Mukama wali sitya sinsonga yadde nga sirina maanyi kuba Mukama tula mu nze oli w'amaanyi sebo. Nze nno mbadde nninda nga nnize kanyimbe nyimusali nnyalyo Yesu. Okupakuka bw'oyimba otandika mpola n'ogenda ng'oyongeza speed. Ekyo kirwaneko kikuveemu. It's a yes for me as well. Munange kyotomanyi onjagadde otyo nze muli onkoze ekyejo togeza nogenda nabo oli bonzise nkakasa tikabogere byabwe ndiwo jakulwala boli nsura oswidale baby munange kyotomanyi onjagadde otyo nze muli onkoze ekyejo togeza nogenda nabo oli bonzise nkakasa tikabogere byabwe ndiwo jakulwala boli nsula oswidale kubulide bolonda akusana katinganze. Was very good vocal performance. Thank you. Oli bright ku face. Thank you. Amagezi genkuwa Onesmus nti funa as many different songs. Ezina melodies ennungi ezijjayo eddoboozi eriryo ate uzambale. Abekampe gendo bagambe sawa yonna. Nsaba kutumirako nawe tongoba nasuze bubingo wange gwendowooza n'ebiwundu by'omutima n'ebitonya nga gwe njagala gyali wala radio kasuubira giwulira kwensinzidde okutumira ogenda n'olwayo gy'oli eyo limba ng'okimanyi ne woba kumpi nkumisinga tobuuza kyali gyendi ekyo naawe kyeraga yawummusa omutima munda gutabula kakiiko ka sukaali kufa ku ssomero nga twewala sikaali ng'oyimba no flating ate nga gwokubira gita kati olwo omulasenga yabadde agikuba so but guitar shouldn't be a burden to you. Saba kutumirako nawe tongoba nasuze bubingo wange gwendowooza n'ebiwundu by'omutima n'ebitonya nga gwe njagala gyali wala radio kasuubira giwulira kwensinzidde okutumira ogenda n'olwayo gy'oli eyo limba okimanyi ne woba kumpi nkumisinga tobuuza kyali gyendi ekyo naawe kyeraga yawummusa omutima munda gutabula kakiiko ka sukaali kufa ku ssomero nga twewala sikaali
ye musawo w'omutima gwange oluusi takola mulowoozaako ne bwe basekendi antabula owange antabula kutumidde gwe nasima kutumidde eni wange tambula butambusinga nerogosa wandalula teweekubira gita kubanga ogenda ku flatinga, you are not already confident for it. Funa omuntu akukubira nga Dr. T kyakukubira, Judge Dr. T nti asobodde okukubira ng'ate akontrolinga tones ezo ezikubwe gwe tawaawaza gw'obadde owaawaza gundizo. Ono gwe njogerako Mukama ebyange byonna bimanyi, abalungi n'ababi abalaba, n'abalabe bange n'ababalaba, ye yatonda byonna yabifuga, kabubo bulamu yabupima, yalukeseza ne luno kubasiimye mbeera omulamu. O Mukama onkumye nnyo Mukama, naluno lukedde olunaku lubenga lwa ddembe lamula, olunaku luno ndutadde mu mikono gyo Mukama. Olina ekintu ekikulimu, olina okyejjamu okusindika amaanyi bwe gafuluma eddoboozi ne lisigala munda, kati n'obanga aboggoka nga kyobula agambye okuslowinga down nti osobole okubanga amaanyi n'akawa obudoboozi lyo bijjira at the same time. Ono gwona gwe njogerako Mukama ebyange byonna nga biri ku level y'emu, so okubalansinga amaanyi ne dynamics ezo entuufu ne bibalansinga nga bifuluma. Luyimba lwa colors lwewerijjako okitegeera, so you need to adjust. Osoma omuyimbi bw'ofuna oluyimba lwe, kusoma omuyimbi kiki kyakola, bw'aba akikola gw'osobola kukola ki okutuukiriza ekyo oba okumusukkulumako, kitegeera mukwano, ye challenge gy'olina. Dr. T omuwa yes? Yes with the pen. With the yes, with the pen. Pending yes. Nange nkuwa pending yes. Choice of song